Sabiti ewedde abantu okuva mu bitundu ebyenjawulo beeyiwa mu lutobazi luno Lubigi ne batandika okwegabira ebitundu. Mu kiseera kino batandise okuzimbamu era ng'abamu batandise n'okukakalabizaamu emirimu. Bangi ku bo bazze bagamba nti gavumenti ye yabawa wadde nga yo ebeegaana. Nze nategera olunaku olw'okuna ne nzija ku lunaku olwo olw'okuna ne nsobola okukwata wano ekifo. Era bankubidde essimu lwakuba omukisa gwe nafunye mune nafunyewo omudaala nange ng'omutuuze. Bagenzeeyo nga bagamba balimba bannaabwe nti gavumenti yatuwadde kuba tetulina ttaka, tetulina we tukolera. Naye njagala okugamba bannayuganda bonna naddala b'omu Kampala nti gavumenti tennaba kuwa muntu n'omu katundu nakamu Mulubigi. Wadde olutobazi luno lukulu nnyo naddala mu kusengejja amazzi agaba gakulukuta ssaako okukuuma obutonde bw'ensi abazze okuzimba wano emidaala kino kirabika si kikulu nnyo gye bali. Betuwagala wano okuyuwawo ettaka amazzi mugalaba gatukoma muno mu binankanye mu bivivi. Ndeze kitundu kino nga bw'okiraba sofaluza twakatwalako ekazi nga ttaano zine ziri wano naye nga tubadde tetwagala nnyo kyova olaba twandibadde tulidde eka nga munaana. Naye tetwagala kulya ate kweyongerayo nnyo. Tulina we twatadde ekkomo wali. Olwaleero gavumenti evuddeyo n'etegeeza nti abo bonna abesenza mu kifo kino balina okukivaamu mu bwangu. Gavumenti egamba nti ekizudde abamu ku bantu bano baliko abagagga ababakozesa. Ti abantu bano abawambye bo bakayungirizi si be baagala ettaka eryo bo bakolamu kyabwe. Waliwo abantu emabega abaagala ekifo ekyo okukoleramu ebirala abagagga. Kati baba ne babakozesa ne bajja bakwata bu plots obwo mita nnya ku mita nnya ne basiba obugwu era kati obugwa mu bulava. Naye ye bw'amala okukwata akago mugagga ajja era musinga mugoberera emmotoka ennene muzijja kuzisangawo ezipaakinze. Abo ne bajja ate ne bagulanga obu plots obwo nga 20 abo ne bavaamu. Kati obuyinza bw'okubafuumuula bukwasiddwa poliisi era nga kyakukolebwa essaawa yonna. Poliisi abadde tesobola kati ku moving nga tukyalowooza nti tulina okumala okwekwanya nga gavumenti. Kuba ebiseera ebisinga poliisi babadde bagivunaana nti eduma mangu egenda ne kuba abantu kati yebuzizzaako biki. Naye kakati ffenna nga gavumenti twekwakyanyiza ne tugamba kola statement abantu bagambe bave mu wetland bwe bati bavuddeeyo poliisi egenda kubalumbayo ejja bbajjayo. Olutobazi luno Lubigi lwe lusinga obunene mu Kampala olulina okusengejja obukyafu obuva mu bitundu nga Mulago, Makerere, Kawempe ne Bwayise. Irene Namyalo, NTV Akawungeezi.